Lero mbadde ngoberere bife Uganda ngandaba deputy speaker atuuka wabadde obuzibu nga abasirikale balina bano babuuseeko bano beetimbye enjegere bano bakoze ki emirundi egisinga the more guns you have around yourself the more unsafe you are amagye ga UPDF gali badde mu bintu eby'okusekyuwali nga basivilianis bapolitisianis abantu agenda na wali nakwata kapikapu ke nakatwala katwe ne bakawera dingako butebe munange nateka kaba jasi be agezako to procure his security ngolala it is a personal effort onebo Nambooze mutike mukubira yavakao kati maliriza na kino ebintu bisatu lwaki okufa kwa minister ono kwetaga ko kubulizizo okutali kwa kusaga kuno okubulire obutemu buno ebadde suicide eyo muntu anyize naye nga asobola n'okulonda muntu gwe sikunyigidde nnyo oli civilian vayo ne gwe bagambye vayo natuka n'agenda kati ono naye munnaku neyetta ekyo kisoboka ekyokubiri tudiringa na suicide bomba nti omusajja yazze n'agamba nja kutta minisita nange nfiirewo ekyo nakyo gye kiri ng'omuntu kubanga ani yamuleeta just last month twagala kumanya ani yamuwa transfer amugambe nti kati gogenda kuma minisita ono just last month are we dealing with the suicide bomba sort of nti oli ajja na waliyo obutemu bwe butyo omuntu n'akujja n'akutta n'akufiirako ngera yazamanyi naye ajja kufa ekyokusatu tudiringana mutemu eyazze okutta omuntu amaladduke naye bw'adduseeko n'alaba nga talina gy'alaga n'asalawo yette kubanga abadde tajja kusobola kunnyonnyola bisingawo yabadde asuubira banne okubeera wabweru bamudduse nga tabasanzeewo kubanga tafiiridde wali era kijja kitya nti omuntu alina abasirikale abalala bo tebanukuddeyo wadde ne bannansi ne bagamba nti bawulidde omusajja ng'akuba amasasi naye ne bawulira n'ebigambo by'abadde agenda ayogera okusooka nabadde sitole entereddemu naye kakati sitole okusinziira ku byogeddwa mukulu kasolo minisita bwe njigasegase ntandise okubaawo n'ebibuuzo byempulira ebyetaagisa ansa n'okubuuliriza.